Minisita Matia bamwabiza omwami Christopher ate avuddeyo n'abeera nga ayogera ebyama bingi nnyo byatubulidde bikuleetedde masawo. Uganda flag yafuuse Uganda flag. Stella Nyanzi mulooza tavumye bakama be mukuleetedde ate banaye Stella mukuwemula akwata kisooka naye nga Jeno Muhoozi Kaine Rugaba ate naye bw'atyo avuddeyo n'abeera nga abeerako ne byakakasa bannayuganda ku nsonga ate ey'okulwanyisa abasirikale. Ngenda kubeera nga tenga kutusako mu bujjuvu kw'ossa ne poliisi evuddeyo nebeera nga eyogera ku kya President Museveni okubeera nga aleetawo jjaamu ku luguudo olw'Empigi. Ku AC News UG kwoli kansuubire nti muli bulungi mugyebaleko gyonna gye mukwasaganya eyo wabanga tonnaba ku subscribinga notification bell giseeko videos zino ate zijje gy'oli mu budde. Face to face dating site webali okubeera nga bakunoonyeza omwagalwa gwe yatayina enamba y'essimu ku screen yo aweri bakubireko oba osobola oweereza message ate ku WhatsApp. Kakati katutandikire ku side wano nkutandise ate n'ensonga eya Uganda flag. Omanyi Uganda flag yafuuse ensonga nti munange batugambye nti bannayuganda bali mu gikozesa mu bukyamu, bagikozesa mu bubi, bagikubye enkuba, bagiteekawo etalina kulaga kwegamba Uganda flag yafuuse ensonga. Kakati no omukyala Stella Nyanzi bw'atyo ng'avaayo ng'ate asooka atuwa obufaananyi bwebwo. Stella Nyanzi nga engalo mulaba wazikoze ali mu kuvuma buvumi bantu. Kati munange Stella Nyanzi ng'era captioninga ng'agamba n'akaptioninga n'abeera ng'ate ababuuza wano n'agamba nti simanyanga era mba ndi mu kukozesa bubi Uganda flag wemba njambadde n'okugikwata nga bwendagana akagalo kange kana ak'omumakkati nga nkalaga Museveni, Kataha ne Muhoozi era Uganda flag mba ngi misusing oyo mukyala Stella Nyanzi bw'atyo bw'abuuzizza mbufunza akagalo abadde akaweerezaani Museveni mbune Kataha mbune Muhoozi. Stella olemwa obufaananyi bwebwo bw'atyo bwakoze asazeewo yakole ki ate abeere nga avuma buvumi nenga ku side wano ate eyo nga nkugjeeyo yonno Uganda flag yatuuse dda ne wootasuubira kugisanga abaana bazitaddeyo dda baziwanise kwegamba basazeewo bagitijjise. Poliisi talina kyebagamba munange akatambikeeko Uganda flag eri side eyo era teweewuunyanga ne mulwera ogisanze naye nga abaana basazeewo ate bagitijjise kwegamba bagiteeke wonna ne wootasuubira nti esobola okola ki nti esobola okubeerawo. Kakati nno ye omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku olw'olwaleero era bategeezezza nti mugule Uganda flag abagambye muzikwate afande Lusoke talina kyabagamba. Vidiyo yino ate enkutwale maaso. Abantu abamu nga bakozesebwa gavumenti ya Museveni bagezaako okujja abantu ku mulamwa okubamalamu amaanyi okweyagalira mu bendera yaabwe n'abamu nga babatiisatiisa obutakozesa bendera yaabwe. Nyongera okuba encouraging nyongera obazaamu amaanyi bannayuganda mwenna. Kino kya busika kyaffe. Eno bendera ya Uganda ke kabonero akatugatta ffenna nga bannayuganda, ke kabonero akalaga obwannannyini ku Uganda bw'eri battaka kyekino ekyapa buli munnayuganda kyayina. Bw'obeera n'eno bendera obeera olaze pride oba okwenyumiriza mu ggwanga lyo. Tubola abatuzuwa naffe abantu eyo bendera ogitereke mu nnyumba yo ogiyagaliremu oyigirize n'abaana bo n'abantu bonna b'otuukako omugaso gwa bendera y'eggwanga. So nyongera bendera yo mugikuume bulungi ogyagale. Kano kasude kateke ku bendera yo gyakawumuza ku meeza wali booti. Kanange kanesigalize so eri bannayuganda mwenna emikwano gya Uganda tebakoma okunga ffenna tuzze omusango. Ffenna bannayuganda tuzze omusango gw'okwagala ensi yaffe. Mujagazise kajanja kwata bendera eno ne bwe bakuba emigo gikwate. Kiriba kya kitiibwa nnyo okutwala mu kkomera.
ne bakusiba abaana bo ne bagamba taata oba maama bamusibidde ki tikwagala Uganda yabadde ayagala nnyo Uganda guno gwe musango ogusinga obulungi mu nsi yonna. This is the best crime to commit it if they think it's a crime. Martin Luther King told us that if a law is unjust, it is not only right to break that law, but it is a moral duty to break that law. It is a moral duty for our generation to uphold this flag. This flag means unity. This flag means our ownership to our country. Don't allow anybody undermine this flag, not even the police. And I caution you, security operatives, mwabasirikale abakuba abantu kubanga balina flag. How can you beat somebody for holding a national flag? How can you send dogs to bite a Ugandan for having a national flag? That should be shameful. This is what we share in common. Love it, uphold it, respect it, fight for it, and defend it because it is yours, it is ours. Thank you very much. Kati eyaw'omukulu nga tuvuddeyo sooka owulire ne afande wano ate naye nga abeerako ne kyagamba era ku nsonga ya Uganda flag eno ate tugende mu maaso. Flags, coat of arms, national anthem, ebyo tubiyita national symbols. Ate abantu bonna babiteekamu ekitiibwa. Kikirizibwa okwata flaga y'eggwanga kubanga bwe bumanyiso obutegeeza ensi. For example, kyokulabirako nga flaga yaffe colors zerina zirina ekizitegeeza. Black, yellow, red. Wakati walimu ne white n'abantu tubateeka kugyogerako nnyo white kitegeeza peace. Ne question kweno. Kati ensi yonna eri independent okusingira ddala zibeera na national symbols. Ate kiri mu mateeka okulaba nga mbiteekamu ekitiibwa. Kati ezo si kya Uganda yokka naye mu nsi yonna ezo symbols muzirespectinga muziteekamu ekitiibwa. Ate singa toziteekamu ekitiibwa n'ozikolesa emiringo etakkirizibwa mu mateeka okwatibwa. Eyo wenkujjayo Jano Muhoozi Kaine Rugaba ono bw'atyo ate naye avuddeyo n'abeera ng'abeerako baka bw'ateeka ku mukuto gwa X era ng'ono ekisooka kya byonna agenze n'abeera nga postinga ekifaananyi kino eky'omukulu ekyedda ate n'abeera nga captioninga n'agamba mbu simanyanga tebaba misleadinga mbu ebiragalalagala tebibaleetera okukola ensobi ne mubeera ng'ate mulumba abasirikale abakutte ebyokulwanyisa. Mujja kwejjusa bw'atyo bw'abagambye ate abagambye nti muyinza obutafuna mukisa ate gwejjusa olw'ebikolwa byammwe bye musuubira okukola okulumba ki okulumba abasajja ate abakutte ebyokulwanyisa okulumba abasirikale. Era bw'atyo n'ayongerako n'abagamba nti omujaasi asobola okulwanirira kabaka gw'atasinkanangako ekyo bakikola kyonna kye bakola bakikola kubanga babeera batumiddwa okukikola era ne weekuba kufa basobola okufa singa baba bagambiddwa nti bafe. Bw'atyo bw'abagambye mu bufunze abategeeza nti abasirikale ate kwegamba temugeza ne mubeera nga temukola ki nga mubatambaala naye nga bo bannayuganda jjukira bagamba kimu nti singa ensonga zinaagenda bulungi mu kulonda kuno ate nabo tebagenda kubeera nga tebakola ki nga batambaala omujaasi yenna singa akalulu kanaabeera tekagezezzaako kubbibwa. Naye nga ku sayidi wano ate bwe tudde luyi eno omukulu His Excellency Bobi Wine wano yabadde atuuse mu district ya Rakai anti munnanga abadde eyo sayidi ya Rakai ate kosa n'ekyotera kakati wano abadde mu Rakai munnanga nti namungi w'omuntu omulaba flaga bannayuganda tebagyerabidde wakati bagireseeyo video yino ate tugende mu maaso.
Kyemanya ebisinga obungi ate kubibadde mu campaign mwabirabye dda kubanga live nyingi nnyo ddala ate ezibeera ziraga buli kimu kyonna ekigenda mu maaso nenga obwetudda ku side ezeeno oluvannyuma lw'Abannayuganda okwemulugunya ku jaamu eyaleeteddwa eyabadde wali ku luguudo lw'Empigi nga jaamu oyo bagamba nti yaleeteddwa omukulembeze w'eggwanga President Yoweri Kaguta Museveni okuviira ddala ate olunaku olw'eggulo nti abantu basuze awo ate okutuusa n'olunaku olw'olwaleero awo emisana nga kajjaamu kangi emmotoka nga tezikola ki nga tezitambula. Kakati nno munange poliisi bwetevudde n'ebeera nga ate bategeeza nti muleke kubeera nga musansanya amawulire agatali matuufu. Jaamu teyaleeteddwa President Museveni wabula waliwo ate emmotoka ezabadde zivuga obubi kati kwegamba ne zigenda zikolawo layini endala ekyaleetedde okubeera nga wabeerawo kajjaamu ng'ate emmotoka ezo balina okubeera nga tebakola ki nga bazitaawuluza. Ate n'ekirala ekyasinze okuleeta jjaamu bwe kubeera nti waliwo ate emmotoka eyagenze n'etomeregana n'emmotoka endala. Kati awo jaamu n'abeera ki n'abeera mungi. Ate era mu ngeri emu waabaddewo ate n'ekitrera ekyabadde kifiiridde ku kkubo awo nga Mengo. Kati mbufunze mbu President Museveni si ye yaleesewo ki jaamu naye ng'ate President Museveni twamulabyeko ng'atudde mu kkubo ng'ali mu kwogerezganyaako n'abatuuza nti naye yabaddeyo mu bitundu by'Empigi. Kati kyovula Abannayuganda bo bedda bagamba nange President n'atuula mu kkubo n'atatufaako ffe ate ababadde mu mmotoka naye nga kajjaamuko kabadde kangi nga kayitirivu ddala era abantu bo munange basazewo abamu abadde bava mu ngendo empanvu ddala ne bava ne mmotoka munange ne batuulako awo emabbali nga kajjaamu kabayinze nga kangi mayine emmotoka naye ekooweka ng'oli mu jjaamu wali nga toli muyiyo omukwano ng'oli mu baasi smart taxi ate no baasi kalekaleko taxi oyinza okutuula wali ate n'ogisanga nga nfunda kikuggwako naye nga abamu abatabadde mu zaabwe baafulumyeko bambi ne batuulako awo okugula ku magulu kwegamba kajjaamu nga nabo bennyini kabasobedde. Kakati eyo wenkujjayo katudde ate eluyeno ew'omukulu ate Alex mukulu ayina ensonga gy'agamba wano tugenda ate ewa Minisita Matiya. Abennono muliwa kwegamba ffenna twetaagisa buli omu yeetaagisa leero okuyitawo wano mu kye tulimu nga Africa nga Uganda. We need everybody. Teri gwe tulina kuleka mabega. Abe muyayi, abe artist, abe biki abenga yasoma abenga teyasoma. Tetulina kuleka muntu yenna mabega bonna banna Uganda. Era bonna tubenyumirizeemu ate bonna tugezeeko okusobola okubayamba. Oba okweyamba ffenna tuveeyo ne karekita ffenna gye tujja okunywemiririzamu ne tuga nti bannanga abasajja nammwe mutuveeko twezimbire eggwanga lyaffe ndowooza mutulaba. Eyo wenkujjayo katudde luyeno ewa Minisita Matiya. Munnange munnakibiina kya NUP Christopher ono bw'atyo havuddeyo n'abeera nga yebya ebyama munnange minisita ono yabadde amugula ensimbi okubeera nga atakola ki inga amulemesa okubeera nga yeesimbawo ku kifo ky'omubaka owa Buyanja County. Yamuguliridde n'omugulirira asuulewo omwami Kyagulanyi kati ono byonna abyabizza. Byonna byabizza. Video yino mukwano. CEO Sempeebwa Property Consultants Limited esinga bwazza abagamba ku estates zaffe ez'enjawulo eziri ku katale. Tuyina estates mu bifo ebiteeketeeka obulungi ate nga estates zaffe zonna ziri mu bifo nga strategically ebifo ebyo bigenda kukula. Tuyina estate ku Masaka Road Empigi Janya, estate eri kilomita 2.5 zokka okuva ku Masaka Road. Omanyi okuba nti estate eviewinga Lake Victoria, estate eviewinga Masaka Road, estate eviewinga Ntebe Airport. Kyokka nga ate Mpigi agenda kuba akulira ddala mu maaso awo kuba essaawa zino ayina amakubo 2 agali mu kkolebwa. Ekkubo erya Nakawuka Kasanje liri mu kkolebwa n'ekkubo erya Mpigi Express Highway. Abamanyi ekigenda okubeera mu Mpigi mu myaka nga 3 okuva kati bali bize bainvestinga ssente mu Mpigi. Yanguwako weefunire poloti yo wano nga omukisa gukyaliwo nga estate eno tennaggwaawo. Kuva ku millions 14 ogenda kufuna poloti futi 5 ku 10 n'ekyapa.
Tulina ne estate endala nnyingi eziri ku nguudo ez'enjawulo eziyingira n'okufuluma Kampala nga estate zaffe tuviira ddala tulina estates eziva ku millions 12 n'okweyongerayo eggobero muguluka. Jangu mu inbox ku namba z'essimu eziri awo obeere ng'omanya ebisingawo ku estates zaffe zonna eziri ku katale. I'm called Christopher Tegeka. I have a nickname which they call me the Kaichubita. I have been contesting and I'm still contesting against the Minister of Finance, Matia Kasaita, who is about to become the former minister. We started to liberate our country some time back, and some of us have been graduating slowly from P1, P7, and right now we have bachelor's degrees in the stroke. That's why they are finding it hard to eliminate us, however much they want. I joined this struggle at the same time. We had 3 flag bearers. We were 3 people who wanted the flag, me and my comrades. And fortunately, I succeeded to get the flag. Ever since I got the flag, it became a problem on my side because every day people would approach me to give me opportunities. That's when they started seeing the value of me. I received very many phone calls promising me jobs, promising me a lot of money. They were sending them, the minister has been sending very many people. And one of them, we have a man called Irumba Vincent, who is a political failure in the district. We have another one called Dankwasiwe Amos. All those are political failures. They gave up on themselves, and so they feel they should also make us give up, which we cannot allow. So when these people called me, these people, you know, sometimes I will give a message to Mr. Museveni when I'm completing. They promised me a job, and also they promised me money, very little money, 40 million, can you imagine? So they wanted me to denounce Kyagulanyi on just 40 million. Which I could not, in fact I laughed at them, I was like, okay, let's continue. So, this money kept on increasing. They later came, another time they came with 80 millions. Another time, it was 150. I said, I have you now. The very last time, I want to be brief, they came with the 300 millions, plus a job, and I should quit. More so, besides quitting, I denounced Kyagulanyi as my president, and then they presented me before an 84-year-old man to become my president also. I think in my mind, I started thinking that maybe these people think I'm mad. Because there is no way how a young man like me who is in his 30s, I can now start following a man who is near just a few centimeters to the grave. And you want me to denounce someone whom I'm going to stay with for some good time. So I rejected the money. However, I remember the final comment that this man made was, you have rejected this money, but this money is going to work on you. It's the most painful word which I remember. After receiving the ruling, it is the one that came in my mind. Because I really saw that the country has been taken to another level, whereby people are free to decide what they want, and they do it in their own time. You have refused the money, but the money will work on you. And indeed it worked on me. He told me that he's going to reduce this money to 120 millions. That is Irumba Vincent, the one I've talked about. Is to reduce this money to 120 millions. And so he will give Byabakama and his committee 50 millions. I want Byabakama to come out and defend this. I'm quite sure I have evidence that you pocketed 50 millions to denominate me. And I have the proof of this. If you want, you can take me to court. I will come and stand before the judge. I bring the proof. So it was on 22nd at night, 10:30. On 22nd, I received a letter via my WhatsApp claiming that they were calling me to go and defend myself. On the next day at 11:30. Can you imagine? Somebody from Chivale, he has received a letter at 10:30, but you want him at 11:30.
at the Electoral Commission to defend himself, claiming that 3 of my 10 supporters, that is Chirabo Vincent, Nkuna David, and Yamukama Joseph, did not sign for themselves. So I should come and defend myself. I first laughed because these were the people, they are councillors, some are good foot soldiers that I know. So I called them, I asked them, have you now denounced me? So they told me, we don't know anything. So I told them, you can only prove this if we go together. I carried these people, we came together, we faced Yabakama, and the man proved to be okay. You know, those smart, I call them smart thieves, I'm sorry. It is the way they act to be serious when they are not. They pretend. So later the man proved to be very fine. He told us that this one can be summarized in just 10 minutes. The good thing you have come with the people, let them just prove whether they signed or not. So Yabakama started hearing, he first listened to them, he also listened to me. Me, I defend myself because even the letter they had sent me had a lot of issues. I told him. So after I summarized it by saying, but the people you were claiming that they did not sign for me are here. So he called them, he asked them, did you sign for this man? They all said yes. He got a paper. He told them, can you come and prove? These people came and signed it. After signing, he asked them, how do I confirm? And they told him, we don't know, but that is our signature, even if you tell us to repeat it how many times. But me, I remembered that these people had signed. So I wanted us to solve it. I said, now let's compare, because at the gate, when you're entering the EC, you sign the security book. When you're at the reception, you sign. And even when you reach the hall, you sign. So let's compare. And he ordered for the books, 2 books. That is the one we signed in the main hall and the one that we signed at the reception. And the signatures were all okay. He confirmed that please go and continue as we are getting out the ruling. I was disappointed on 23rd to receive the opposite news that I have been denominated because the 3 people again maintained did not sign. These people who did not sign, what pained me most, they did not even talk about them anywhere. So they just copied what was in the petition, they pasted in the ruling. The funny part of it, Yabakama said, I did not satisfy him. I don't know whether he wanted me to go with food, that he can become satisfied. He wanted me to go with sweets. So I lost the energy, not until I remembered that my president is still there. So upon remembering that the president is still there, I said I can still do something. As soon as I thought of it, the SG called me to ask me of what had happened, and I explained. He gave me more hope, and that's why I'm here. We are going to file a petition to appeal for this case. And we see if a 92-year-old man can still fight with a grandson. It is so painful. This message goes to Mr. Museveni. I want you to understand that not all of us are in the struggle to look for jobs and the money. And some of us we enjoy now because you made us suffer. And when you define poverty, we attach our names. When you talk of unemployment, some of us are okay. But we are only having one hope, that at one time we shall achieve what we are fighting for. That is when you are out of power. Lastly, Mr. Museveni and your group, I want you to understand that some of us are graduates of the struggle. You cannot handle us like those who have just entered the struggle. Buying me money which I'm going to consume in just 1 month, and I sell my soul, it is nothing on me. And I promise you, the struggle to liberate our country, the struggle to put you out of power is still on until we achieve. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Asiraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Asiraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulombeddwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaase
mutuuse enamba yange yeeno eri 0701763711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku ddwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.